nti mukama wange akulabye era ategedde woli. Mukama wange mu kaseera kano nja saba kuba ovudde wala bakusanyuseemu Presidenti kuliwo kululu ne ku lwa Uganda kubanga yegwa okutta omumuli okugenda okututuusa mu nsi ensuubize. Abange mwenna abali wano muli mu Isirayiri ey'ensi ensuubize naye ezzadde essuubize lyazaaliddwa nanti olunaku olw'enkya lwagedde. Kyenjagala okubategeeza bannange waliwo bannange abansaba akantu kano nkabaddiremu nti Robert Kyagulanyi Ssentamu asaanidde era wa myaka emeka. Mu kaseera kano njagala okubategeeza nti emyaka gy'alimu ddala gye gyenkyukakyuka. Nanti Ssekabaka Muteesa yazaalibwa mwaka gwa 1925 wabula mu mwaka gw'1963 yakwata obuyinza bw'eggwanga lino Uganda. Owekitiibwa omugenzi ate era Bendikito Kiwanuka ate ye yazaalibwa 1922 wabula 1961 ng'alina emyaka 39 naye n'akwata obuyinza. Oyo yali Prime Minister yasooka mu ggwanga Uganda yateekawo essuula eyasookera ddala nti omukulembeze akwata obuyinza bw'awangulwa n'abuwaayo. Abadde mwatubyeko omugalo era mwesigako nnyo. Milton Obote ateeberezanga munnoona aliko tebamanyi lwe baazaalibwa ateebereza 1924 naye ate yazaalibwa 1923 wabula mu 62 n'akwata obuyinza bw'eggwanga Uganda nga Prime Minister ow'okubiri. Yalina emyaka 39. Mwami Museveni ateebereza mbu yazaalibwa 49 naye tetumanyi wabula bamanyi bagamba yazaalibwa 49 genda ku mulala Robert Kyagulanyi aweze emyaka 30. Abavugirizi ba ttiimu eva gurupu Eco Power Diehards Uganda tumwebaza era mukubireko omugalo. Ajja kubanga atuwaayo obugambo 2-3 naye tugenda kusookawo ne Kennedy asooke asanyuse ku mukulembeze we gwe yajjiridde kubanga ayina obulemu. Mwebale nnyo mwebalire kale ziwuune pish Eco Power mukubire engalo sabula kale ziwuune Eco Power mukubire engalo Eco Power mukubire endulu siwulidde mukinde mukulire abalugi mwebale ndowoozi n'engalo zinabazira Kyagulanyi omuzira waffe asamu omulungi bakuba tebakuta Uganda,
Uganda yaffe naye sobedde abatemu abatutataata bayire emmundu sajjawo sirina mmundu bakasaali bannabazaawe bakadda naye tebaddawo yabwe lutaase olubona emuteesa yeseterere yokulala akati mumasuume ebiwatonga bisuuka obawanga bwetuyimba tuzina amabanga omubanda wa kabaka asanira omwana amazina bagagenderako oba tebagenderako amazina amalungi mu gavumenti ekyakanyi musajja lujjo ona muyigganya naye aligenda bannange musajja lujjo ona muyigganya naye aligenda teyanzege akati mbazwamu amaanyi bayinza obbawo emitwalo 5 n'otulyamu olukwe emitwalo 5 Museveni ajja gikugjako ku bintu by'ogula era zeddize kitegeera kawulira olw'ensonga eyo people power nakyagulanyi onalewo kyagulanyi yajja n'ambuuzaako nali susuubira nti namusitula naye ngeri ndowooza gye ndi omuyimbi omunene naagaawo omuyimbi omunene aze nangwa mu kifuba nali nsuubira sajja ddene naye omusajja mutono naye ng'ayuuya nze nwanira eri ku ttaka abanya abasajja bakanjasa obuzindalo bwange bubiri ba ku ttaka babwasa nengula akalala nengomba nembagamba people power our power. Okay, thank you. Nkade ona Kyagulanyi jakubuzaako sebo program egende maaso. Thank you. Tweyanzege mu kaseera kano mukirize meya agende okuziika naye kajja asooka ababuuzeeko mu ddakiika emu oba bbiri. Tweyanzege Kyagulanyi oye esentamu oye Kyagulanyi oye esentamu Kyagulanyi people power oye people power oye basebo ne banyabo sebo president waffe omulungi wamu n'abakulu bonna botudde nabo n'onsonyiwa sijja bamenya kwaba bamenyedda ate banamenyeka kijja kwasi kirungi basebo ne banyabo ekusooka byonna nsanyusa okubaako nammwe nsanyukidde ddala okukuuma obwesigwa naddala abaana betutambula nabo aba people power diehard bwebakubireko omugala abaana President yabandaga nga musanze ku office nangamba nti abaana abo sempeewo bakola omulimu nange nengamba mbesiba mpola gye mutuuse mwebale nnyo ekyamazima kiri nti mutulazeeko muli basajja b'amaanyi nnyo n'abakazi kati njala okusaba buli byabufuzi yenna buli mukulembeze yenna ayagala Kyagulanyi okulaba nga agenda mu maaso ng'atulwalira nga yeewaddeyo ne famire ye nga yeeweereddeyo ddala okanga nula eggwanga lyaffe Uganda tunuulira abaana abo obayambe kubanga bazimbye embeera yonna ena ku ground bazimbye institution yonna akulaba nga abantu batandikira wansi ebina byonna babitandise sente zonna bagenzi bazitandika kuva ku byalo okujja ku miruka okujja ku district ajona zitambula buki bulungi basebo ne banyabo bakubire mu ngalo era nze neeyama basebo ne banyabo sebo president mbadde ntoola akatono nenja kwongera ntoolera akatono n'akanene kabawe basobola nga bateekamu amafuta emmotoka zavanga batambula neeyamba okulaba nga nkolagana n'abantu abo gye tugenda alina okugenda okutabaala bo baba basooseyo dda ate era bakukuuma ne mukubo ngaokola ki ng'otambula basebo ne banyabo mu nsansini president yapadde assignments mu constituency ye gyakulembera eya Kyaddondo East ngenda ku graduation party 2 ate era nina okugenda n'okuziika kangende mukiikirire omulimu gwange gwe mbadde nina kubaaniriza mu kitundu kye ate mu State House
nomuli olwaleero mwebale nnyo mwebalire ddala ate ekyaba nasobola mujjako ne mukyayirako ku mmeeya wa Kyaddondo mujjako ne mukyayirako ku mmeeya wa Mono gwe mulaba Tony Sempe wa Kiyimba eyatandika ebintu bya Kyaddondo abamu munda bane mumpisaamu amaaso naye siri mutono kubanga Kyaddondo kyatandikira wano nabwe ekyo musobola okwerekerako ku pulezidenti ono ne mumuleetako mu maka gaffe gayaza ne tujjanjawazaamuko ne tutambuza bulungi mwebale nnyo mwebalidde okumbira sebo pulezidenti ngenze kwasalibeti zompadde people power our power people power people power sive wano meya tweyanza nnyo tweyanzege akayimba kakakuwerekereza mu kaseera kano tulina omukungu omulala mu people power ate nga yaduumira eggye lino ery'oku ttaka lyonna mu Uganda oba oyagala oba toyagala naye ayinako gy'alaga chairman Nyanzi tugenda kwaniriza nnyo okugamba Malimbo. Malimbo. We have our brothers from Apak, Dokolo, Ayam, and the other districts from northern Uganda and Western Nile. I was briefing our executive secretary that we shall be mixing languages. Thank you. So, Mr. President, the next president of Uganda, Robert Kyagulanyi Ssentamu, wajidde nze nabadde ku muzindaalo naye nabadde neyo n'obugambo butono bwabadde busigadde banyabo ne bassebo nyabo omukulu w'abakyala Flavia Kalule, our executive secretary David, abakulembeze ba people power diehard Uganda mwenna gye muli people power n'ebibiina ebirala byonna ebigattako Electing Mr. Mongoya interpret for us in English. Banyabo ne bassebo mwenna abali wano. Ladies and gentlemen who are here, Tusanyuse kino kiwa amaanyi kana akabonero kalaga nti tugenda mu maaso. we are happy and encouraged sign. Sabo Mr. President twali mu kujjukira munnaffe Yasin Kawuma. While we are remembering Yasin Kawuma, our brother, Nina ekigambo kyenzijukira kye nayogera ne ngamba nti bw'oba ozimba ennyumba I remember saying that when you're building a house, nga waliwo amenya nga ozimba amenya nga yebbirira najja n'amenya and there's somebody who is destroying what you're building, kyokola oyongera speed ezimba. what you do, you have to increase the speed at which you're building. Bw'aba azimbira amataffaali 10 If the person is building 10 bricks, olina okufuba okulaba ng'ozimba amataffaali 10 lazima ennyumba omala n'ogimaliriza. you have to try and put 100 bricks so that you finish the house. Ekyo mwekubirako mu ngalo kubanga gwe mulimu gwe mukoze. So glad for yourself because that's what you're doing. People power temaze ebbanga ddene People Power has not been here for long, naye gye mugituusiza wala mugituusiza mu mawanga gonna mu nsi yonna. but you've taken it everywhere in all nations. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Thank you very much indeed. Mr. President Sebo, Mr. President, sir, okiraba nti obuwanguzi obuyina kubanga you see that you have victory because abasajja bano aba poliisi amagye ne gavumenti ya Museveni basuzizza ebintu bingi. these security agencies, you've made them miss out on many things. Okiraba nti baali beekaza nga baagala okutugana okwambala enkofiira. They were trying to deny us the opportunity to put on our red berets, Njagala bakakasa enkofiira kati twaziwangula tuzambala kyere buli wamu wonna. but I want to assure you that we are victorious and now we put them on everywhere. Ekyo kiraga nti nno kino kye tukola tugenda kukola ki? Tugenda kuwangula. That shows that victory is on our side. Era Mr. President wano wenjawo okutuusiza okusaba gy'oli. This is where I want to request you. Nti abantu baffe beetaaga enkofiira naye enkofiira tezirabika. Our people need berets, they don't have them at the moment. Tusale amagezi gonna so Mr. President mu busobozi bwo. We should try all means possible within our means Abantu baffe bambale enkofiira naddala aba informal sector. so that our people, especially the informal sector, get berets. Kubanga bo tebakyalina kye batya bamalirivu. Because they fear nothing, they are determined. Tebeekwatakwata nga bannabyabufuzi abalala bagenda awantu ne batyo zambala bo bakola ki? They are not like politicians who fear to put them on, they actually put them on. So bannanga asobola okutungisa enkofiira alina engeri gye tuyinza zifunamu namwe mujje mutuyambe. Therefore, those who can get access to these berets, please come and help us. Era ssebo nzikiriza Mr. President
Allow me, Mr. President, nsabe abakulu bonna abali wano to request all who are here. wi Wow. nsabe abakungu bonna abali wano abakulu mwenna abali wano banyabo ne bassebo To request all the distinguished delegates who are here today. mugende mufeffette mu nsi yonna Uganda Please go to all parts of Uganda. awali buli mukolo gwonna Wherever there is any function, awali okufiirwa where there is a burial, awali okwanjula an introduction ceremony, awali birthday party, awali embaga wherever there is a party, awali omukolo gwonna mumanye we guli tuteeke mu nteekateeka mujje mu reportinga omukolo we guli ogwo tusobole okugubeerako tutuuse message yaffe mu bantu notify us wherever there are functions so we take our message there. Egyokuba consultation yaffe eyo number 1 nga tetunaba kutuuka consultation eno ey'okuzoganya si bwe guli. That will be the first way of consulting. Message eyo etuuke mu bantu nga tubatuuzizanga wano bwe tukola ki. So that the message reaches to the people, they sit down like we are today. Ekirala banyabo ne bassebo ebigambo bye muwulira wano eby'amagezi. Another thing, the words you're hearing here which are full of wisdom. Teriyo training ndala eno ye training ye muyina omukulu w'abagamba ebigambo. There's no other training. If the leader says what's here, mubikwate bukusu mubitwale mu bantu baffe eyo gye mudda. please take them to the people where you are going. Newankubadde kitandikira ne Buganda naye people power koma mu Buganda mufube mutambuze ne message eyo mu bantu. Even if it starts here in central Uganda, you must take this message to all our people. Ekisembayo, Finally, Mr. President, okwebaza omulimu gw'okola, to thank you for the great work you do. okubeera omugumu ng'otuwa amaanyi. To be strong and courageous. Nze nsobola okutambula nga siridde kati kumanya omusajja ono gampa. I can even move without eating Naawe because of the kyekimu na buli omu strength kyekikola it gives ki? me, and that is the same thing to you Lazima all. olutalo tujja ddugusa. We are definitely going to succeed in this war, in this battle. Nange ngenda ku mirimu omukulu gye yantumye e Kayunga eyo. I'm also going to Kayunga for Era some sigenda work. kumalako nammwe. I will not be here till long. Naye kye tulina okufuba ennyo okukola okulaba nga tukolagana ngaekintu ekitunyiza tetukiremerako nnyo. But what we should try to do is to work together and not, Ekituleeta obutakolagana tetukirwako nnyo kukola mpalana. let's not insist on conflicts. Kubanga yatugamba tubanga ensenene ezirwanira mu ccupa tubanga abasibe abalwanira mu kaduukulu. Because as he said, it would be like grasshoppers fighting in a bottle. Tufube nnyo ebizibu ebitwawula. Therefore, Tubiteeke ku bbali tutambule nga tugenda. let's put aside anything that disunites us and move forward. Mbasaba ebibiina bino bingi naye tubeere n'empisa ne discipline bannange. Kintu kikulu nnyo There are many parties ekitutwala mu here, but maaso. let's have discipline. That's what will take Mwebale us nnyo forward. mwebale ddala. People power. Thank you very Bobi much. Wine oye. Ekyagulanyi oye. Oh yeah. Uganda oye. Oh yeah. Mwebale nnyo mwebale ddala. Mweyanziza nnyo yasaba chairman Nyanzi tumwongere engalo ez'amaanyi. Mukama wange twerabidde okwaniriza bannaffe Vibrant Youth. Mwebale nnyo mwebale kujja. Kaseera kano nyasa mukulu mugira otwale ku programu etuko. President, tulinawo omu ku bagenyi okuva mu kibiina kyaffe ekya Justice Forum naye tuli naye tujja musaba ayimuka abawubireko ku bugalo ate bw'anaabaawo akadde tujja musaba atuweeyo obugambo 2 oba 3. President Siima tukwanjulire abantu abamu kuba tuteekamu akasente ng'oyawuddeko meeya agenda. Maama wa Kiso y'omu kuba tuteekamu akasente buli nteekateeka. Omuyimbi Mamuli Katumba tusaba President okkirize ajja kusanyuseemu eddakiika 2 oba 3. Mukama wange Microphone. abatusanyusaamu Microphone. Gunimpa yakatebe ntunulewa kubanga sikyasobola kuyimba nga nyimiridde naye ate nsobola kubanga eddoboozi ekyakola ki likyasobola. People power, mwebale kujja. Nze muyimbi yavuddeyo okubeera pulezidenti w'abayimba nyimba z'opozisoni mu Uganda.
abalala batidde okuvaayo bavire mu nkukutu. Buli muyimbi yenna ali wano nekwataako okuyiyiza ennyimba aba MP bakansala. Mbadde ennyimba ennyimba zange ez'obudodi nga bazikozesa naye tebansasula mulabeeyo. Kale koona akayimba kano kagamba bweka. Kakyali kapya nnyo tukasalunguludde wano. Tubaayo. Asobola okuzinazinira waawe okategeerako bwe bakayita kadodi. Eyokanga netonya ku luno bannayuganda sabateebereremu kana akaseera begatta wamuntu bweba omusajja biri omusajja atuviire sekimanyi bulungi amaanyi gali muffe bwe tuneegatta tujja muguno ettale amaanyi g'abantu kye bayita people power tunafena tulonde okusa power yokka yosobola okutujja mu nnaku okuwona obusosoze tulonde people power n'okuwona kittaba tulonde people power n'okuwona obundi tulonde people power okuwona buli w'enguzi tulonde people power n'okuwona ekitambi tulonde people power alina kuluno ogenda alina kuluno ogenda alina kuluno ogenda buli w'enguzi alina kuluno ogenda alina kuluno ogenda kittaba alina kuluno ogenda kubanga yalina akalulu kyakulanyisa enjamu katonda amaloze addawuniwe yalekana Goliyasi olula Goliyasi tugenda mukuba ettale ekibalo kimala kano ke kaseera finaalamu bannayuganda ffenna endodo muntu tuzikuume tebakutiisatiisa n'otunda eggwanga twegatte wamu tukola omuyegera obubbi obukemuzi n'obuli bw'embuzi omululu omungi n'ekittabantu obutabatya n'okubowa ku ttaka obusosoze mu mawanga byonna tubikoye ab'ebusanja bagoba ab'eluweero bagoba ku ttaka ab'ebulemezi bagoba ku ttaka n'ab'ekiboga bagoba ku ttaka ab'ennyanja egyonna bagitunda ne kampala yenna bamwekusiza musigaza olubiri naye mugezanga luno omufaliso omuli guyita omufalasi akagambo kamu katono buli muyimbi ali wano abantu abali wano gavumenti ya Museveni etya abayimbi kubanga oluyimba bw'oluyimba lutuuka mu nnyumba n'alwagala ate n'atalwagala aluwuliriza naye ng'ebigambo bikoze eki bimutuuse saba muneegatteko abayimbi bwe mba temumanyi kuyiya nnyimba tuyiye ennyimba saba opulezidenti tusaba kimu tufunire studio mwe tulikodingira ennyimba kubanga bannaffe bafunye studio
bazirina abamawulire mu kinoonyereze batandika dde okulikodinga ennyimba zaabwe. Naffe kaakati tulikodinga ennyimba tuziteekeyo, wadde ku lediyo tebazikuba naye social media mujja kukola ki? Mujja ziteekayo abantu bazimanye. Muneegatteko ffe twakitandika dda ndowooza olimba mwalulira empologoma y'emagere z'omu gwabo kyekibinja kyange ekindi wano ze pulezidenti w'abayimba ennyimba ez'opposition. Mwebale nnyo, mwebale mukubire muganda waffe n'omuweereza amaanyi. Ssebo mukama wange njasaba nkwanjulire mu ngeri enjawulo omwami Malimbolimbo. Malimbolimbo y'omu ku bayambi bo, ye ssentebe yasooka ow'enteekateeka eno. So mwami Malimbolimbo jangu abantu bakulabeko ssebo. Mukama wange akadde ke naba katuuse ajja kufuna omukisa ayogereko gy'oli. People power. Era Power. so mukama wange abantu bano bonna boolaba tali n'omu ayagala transport refund ng'etaba bannaffe abali enamboole bonna bali wano ku mutima gwa ggwanga. Era ndowooza mu kaseera kano tugenda kufuna omwogezi addako mukulu mulangira nga bwe yatutegeezezza n'okutulambika. People power. Our power. Mwebale nnyo. President Siima olabe ku bantu bo abalina ebitono ab'enjawulo bonna bagenda kujja lumu n'abatiimu y'omupiira mujjeko wano mu maaso temusembere eno naye mujjaawo abalabeko ate era muwubireko mu bugalo mubeeyo gye muli. Now this one is not going to play on your radio or your TV. You can share it and spread the okwo kuliko ttiimu yo ey'omupiira ne kubeerako abayimbi ne kubeerako bannakatemba bonna weebali awo mukama wange. Olw'obudde abasinga badde balina obuyimba bwabwe baagala okukuwaamu naye obudde buli mu bufunze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tweyanza nnyo ndowooza ne muddayo omutereeza. Mukama wange tweyanza nnyo weebalire ddala, weebalire ddala, weebalire ddala. Mu kaseera kano ssebo mukama waffe Siima tweyanziza bannaffe muddeyo kwemabega. President mukama waffe era Siima tukwanjulire gulupu zo zetuzze nazo olwaleero agamu ku majeego ag'okuttaka ne mu bbanga ge majeego agakyalemesezza mwami Museveni okwagala okukukwata n'okutegeera zigulupu ezo. Omwogezi munnange agenda kubanga azimenya mujje wano mu maaso. Omukulembeze owa bali ajja kubanga ayogera ku bammwe mu ddakiika 2. Mukama wange kyabadde agezaako otegeeza tulina sister groups bonna abakola emirimu egy'obwannakyewa nga naffe bwe tukola bali Bobby Diehards n'abalala babadde agezaako okulaba nti nabo tukoze nabo mu nteekateeka eno. Abakulembeze ba zigulupu ne gulupu mwenna muveeyo ate omukulembeze mu ttiimu bali abeeko ebigambo byayogera. Sibalaba bannaye tugenda mu pulogulaamu ndala muluddeyo. Abamawulire mutuzeeko mu ttiimu zaffe ezo kamera zaffe. President Siima ttiimu zeezo bazisome ekisa ekinneemu tusobole okugenda mu maaso ate. Mukama wange tulina Vibrant Youth, tulina bali People Power Youth Brigade, People Power Youth Wing, naffe kennyini
mu ddakiika emu sse omukama wange kkiriza bwewabali bali atuuse obubaka ku lwa bannaffe ssebo nja kusaba tukwata akadde. A people power. Our power. People power. Our power. Sebo Mr. President, eriso sifu naye kandijeko. Oyinza ogamba omusajja ava mu gym neta mukama wange. Bakomuledi mwenna tetuli wano abalodi. Abalodi bali eri. Mumanyiyo gye bali. Sebo Mr. President, nina omukisa bosi kaguloze nyinza okuba nga gwe mulundi ogusembayo okwogera nti njogerera ttiimu oba n'amagye ag'okutaka. Omulundi oguddako nja kuba njogeranga ebintu birala nnyo. Mulikamu okumulaba ng'eyali Bobby temusobola kumutegeera, nga ne Bobby teyeetegeera, ng'ajjudde bicepecepe yenna, ng'olwo yafuuka musirikeewo. Sebo Mr. President, mu lutambula luno mukama wange ttiimu eyo ffenno tugamba tejja kwatulwa, tugamba leero kupambana, leero kupambana, leero kupambana. Ekyo akitegedde kubira mukama engalo ez'amaanyi. MC ngenda kuyingira mu ddakiika yo emu oba bbiri, nzikiriza nzeewole nange mutugumiikirize. Mr. President, watutuma omulimu ogw'amaanyi, taata nga si gwe wagututuma, wabula watusindika tutabaale tuzzeemu abantu essuubi, kubanga Mukama Katonda yatuwa ekyamagero. Era nzikiriza nti kino bwe tukiragajjaliramu tugenda kuyisa emyaka 50. Buli Munnayuganda yenna kino sigamba Mr. President Kyagulanyi Ssentamu Robert, nkigamba buli Munnayuganda ali eyo. Honorable Kyagulanyi Ssentamu singa tumulagajjaliramu ne tulagajjalya ka chance Katonda katwazise ak'okupambana mwami, tugenda kuyisaawo emyaka 50. Mr. President, lolo yaffe nga ttiimu eyekkiriza nti leero okupambana enkya kuvimba, mukama waffe twayeewa emirimu 3. Ogusooka kukuuma Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu Robert nga mulamu ate ng'ali waggulu. Mr. President, omulimu ogwo ssebo tuwulira nga tugukoze, kubanga omusajja Museveni ne bakyali be takyasobola kukwatako. Era nzikiriza nti Mr. Kyagulanyi Ssentamu the President of Uganda 2021 yafuuka enkolongo lwa bannayuganda. Mwami Museveni ne bwalya Kyagulanyi Ssentamu Robert, Kyagulanyi amwekyusiza mu lubuto kuba alina ejjindu eryo erisembayo. Era yeegalula n'ayita n'ayuza olubuto lwa mwami Museveni ky'ensonga lwaki egayaza bwe yatututte Naggalama yatuwandudde lw'amaanyi g'abantu. Mr. President, omulimu ogw'okuli ssebo gwe twayeeyama kukuuma buwanguzi bwaffe, kubanga tugenda kuwangula. It is a must. Barcelona ekutte Vipers. Mr. President, abalema bagenda tulonda abaganda baffe balina obulema, n'abakadde batulonde, n'abavubuka batulonde, nga bwe kyali mu Nigeria mu 1900. Abantu bonna balonda essuubi ly'abantu, omwagalo w'abantu eyaliwo obudde obwo nga Mr. Kyagulanyi Ssentamu Robert bwali mu Uganda. Ne tukomawo bano ngenda funza kansembeyo kano muganda wange, kansembeyo kano nabo kakulu muganda wange. Tiimu eyo bwe babanga bali abasajja ababbye eggwanga odifuta balako emyaka 35, tiimu eyo eritumwine ye yakuba essasi eryasooka nga obusajja butulaalidde mu Arua bugamba nti empologoma emege terina kudda Kampala.
twabugamba nno mwe musaaga mujja manya nti nembwa mujja tuwulya ekyagala embwa okumera amayembe twabuteekako tabo ensonga lwaki tudibalamu ate nga tukyavimba mbadde nsaba Mr. President n'obwewombeefu obw'ekitalo tiimu zino taata tuziempowering tuziwe amaanyi gatawale eggwanga kubanga musooka muleke Mr. President abantu bano nawulirako message zikoza social media groups ndi muntu wa wansi Mr. President abatabifuna kambi bagambe yatugamba baganda bange mwenna ba artist bannaffe mwenna muveeyo gwe muwulidde obubaka buno mutandike na leero kubanga ba MP tebagenda kuyamba MP ategera nti awangudde akalulu kusaawa 2 naye bw'omukubira nti ebya President biri bitya ajja kugamba gira olindako olw'okuba ali shuwa nti buli gavumenti yonna eneddako abamukozi wa gavumenti ife tugamba gavumenti bwekyuka obulamu bukyuka MP yagamba bwepangula akalulu obulamu bukyuka ayagala kyuka yekka Kyagulanyi Ssentamu Robert yagamba no, let's come together, our change, our destiny. So mwana kyakabinyo naye bless everyone. Mr. President Mukama Katonda akutuwangalize nga naffe tukubeereramu. Kiriza waliwo abantu bo abasudde ebintu byabwe waliwo nanyini simu eno nja kusaba ojja okukakafu nti essimu iyo esawo weryawo mukama wange twegatiddwako munnaffe okuva South Africa Zahara the boss wali wano kaseera kano mukama wange ewe nakutegeezezza ssentebe waffe wa diehards atukozeemu omulimu ogw'amaanyi fenna okutukuŋŋaanya agenda kujja akubuuzeeko wamu n'olukiiko lwakulembera. Sabo ssentebe yakusaba ne ttiimu yo mujje mutuuse obubaka mu ddakiika ntono nnyo akatono nga tannajja tusaba tuwuliziganyeko katono tuwuliziganyeko katono. Tulina abantu baffe abavudde ewala Mr. President, abavudde Erakai, abavudde Entunga mu Kiruhura, tulina n'abavudde Jinja. Tusaba President osiime bajjeko bonna awamu mu maaso go obalabeko. Era mukama wange ssentebe ng'ajja okwogera agenda kubeera n'entebe yasooka Mwami Malimbolimbo waneeno mu maaso. Ssentebe Tone ne ttiimu yo musambesambyeko wange Muswahili jangu ku muzindalo weebaze otandika weebaze ate oluvannyuma okwase chairman tweyanza nnyo tweyanze chairman Muswahili people power Muswahili msikeke na weka wali Sebo mukama wange nange kkiriza olukiiko olwo mwensavingira sebo negatte ku mukama wange chairman. People power. Our power. Wabula tukikoze. Sebo Mr. President, ndi musimu okubanga nzeemu kusinkana nate. Era nga sooka okwebaza bammemba bannange bonna People Power Day had one. Sebo Mr. President, abaami bano benyimiridde nabo wano bamanyi n'abakyala. Era olina omulimu gw'abatuma ebbanga eriise guyinza okuba tuweza emyezi nga 9 oba 10 okuva lwe watutuma. Naye nga Mr. President omulimu gwe watutuma ogwo okuva lwe twajja wano ebigere sebo we twatandikira.
paka n'olwaleero abantu abali wano bavudde mu bitundu bya njawulo wabula nga biri mu Uganda wano. Abasinga batambudde kiro ne bukyanga bali wano, naye mbeebaza mwenna gye muvudde. Naye nnyongera okwebaza Maama Solomon sinnamulabako wano. Maama Solomon atuyambye nnyo okuba ntuteekateeka omukolo guno, era okuva lwe wansindika gyali tuzze tutambulira wamu paka lwe tukoze eki lwe gubaddewo. Abange obugalo mwongere obugalo bw'amaanyi. People power! Our power! Era olunaku lw'eggulo twavudde wano ndowooza ssaawa 6 ogw'ekiro nga tuwogganya obutebe, naye yagumiikirizza n'agamba Muswayiri bw'atyo, naye Katonda n'atusaasira omukolo ne guyimirirawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Obubaka obusigadde ngenda kusaba muganda wange Ssettimba Ttone, ssentebe we ssentebe mpozi chairman nze saakulonda chairman abeeko ebigambo byayogera. Mpozi amannya ogasembyayo mpitibwa Muswayiri of Uganda nga nze mukulu w'ekika ky'eŋŋaŋa. Nze ng'oba nze mpandiika, yenna gwe bagobye mu kika jangu tisiina buzibu mpandiika. Neyanziza neyanze. Sookera ddala nga nsooke neebaza nga sinagenda mu maaso kola kintu kyonna. Abantu abali emabegawo bambi mwebale okugumira omusana, ate mwebale okwagala Kyagulanyi. Mwebale okwagala Kyagulanyi, mwebale oteeka mulike mwina tulwane. Lujja kuba olwo lujja kutya nga naffe tubimba. Mr. President, nga sineeyanjula manya aboogera boogedde. Sookera ddala okwebaza. Ndowooza kino kigenze mu byafaayo. Ffe tusoose otegeka omukolo emagere mu gurupu zonna eziriwo. Twebaza mwongeremu obugalo. Tweyanziganya. Amanya bampita Ssettimba Ttone nga nze ssentebe wa People Power Diehard Uganda. Mr. President, bwe twali tujja wano ne tukusuubiza tugenda tambula Uganda yonna, twajja bangi, naye era oyinza okwebuuza lwaki feesi endala za njawulo. Abantu abasinga bajja kwekubya bifaananyi oba balina ebigendererwa byabwe ng'abantu. Bwe twatandika otambula nga bwe wagamba
abantu bano oluusi ayinza okuba kale kitugambe waliwo ekisukka oyinza okujja n'aleeta ensonga ye ng'ogirani nga tirina bwesoboka naye omuhanda olinza otya agende nga tanyize kubanga wagamba nti nze Wakyagulanyi bankuba Wakyagulanyi bankola batyo manyi Mr. President nze nkufolowinga nakulira Kaleerwa twali mu batoyo erugogo olina ekigambo kiwagamba nti Katonda wakunyiiza oddukira wa sitaani abantu abamu tetwagala badduke Wakyagulanyi bagende wa sitaani kubanga abantu baffe abamu ababuyabuya abalina endowooza entonotono abaliwo okuzimba obuzimbi nga tasobola nakonvinsingayo omuntu omu mukyusa muleeta ku sitwageri nga tasobola kukonvinsinga muntu n'omu muleeta ku sitwageri wabula amanyi nina Kyagulanyi so n'abeera nga nzimba buzimbi abantu baffe abayisawo betuhandolinza abantu bangi ate nga si mulimu gwaffe nkyoffe okuddaabiriza bano abo naye tubasanga ku lwa Kyagulanyi kubanga ffe twasalawo kukolera Kyagulanyi twasalawo tunyengeri tubahandolinga naye abantu bakyuseemu sijja kwogera nti ono oba ono osanga bebanagenda nakyo mu maaso lumu nja kujja ano mbawa amannya gambe nti gundi akola bwati naye gundi akola bwati sigenda kwogera bingi naye waliwo ensonga Mr. President tulidde omwami ono wabali gyayogeddeku ebiina bino byempowering otambula naye abantu botambula nabo abasinga balina byebanoonya bano abaana batambula ku ground Mr. President nasuze ku baasi nkoze wiiki namba nakola lira nenkola ggulu emoka yange nagirese yumbi nalinye baasi nga sina mafuta gantwala nakunzaayo nasusine baka nazekiro naye nga tukola owatali kusasulwa nga tukola owatali gamba nti ne tukola ku lwaffe ne tukolera Kyagulanyi tukola lwa nsi yaffe kukyuka kubanga ffe abamu tubonyebonye ekimala Mr. President nze nina emyaka 33 nengenda kugamba kyanzalibwa sifunanga kusana mbaddewo nga mbonyaabona okuva obuto bwange Mr. Museveni yalimbalimba bakitaffe baafa n'ava ku bakitaffe yadda ku lukimu eyaffe naffe bayagala tufe nga tuli baavu wova kuffe kati ali ku bazzukulu be abaana baffe naye ayagala bafe nga bali baavu so ffe twasalawo kyoba atutte tetwasalawo otambula naawe kyoba olaba buli woba otambula otulaba ku lusegere abewa n'otutunuulira atumanyi lwatutambula ffe twasalawo tujja waba atutta ajja tutta kubanga omuntu Katonda wakuwa ennaku 4 tosobola suusamu n'ofuna lwanamulomu singa okufa kwali kujja nti buli omwana akufa singa Mr. Kyagulanyi yafa dda naye bagezezaako emirundi kyonna okumutta Katonda n'agamba entuuko ya Kyagulanyi tennaba namutondera kuba pulezidenti wa Uganda agenda mu malafuga okitegeera so olw'ebigambo ebyo kanneebaze Mr. Kyagulanyi kanneebaze abantu bano tutambudde nabo omukyalo ono Naalongo akolerawo ku mbuzi naye oba oliawo omulaba tuli wano atuzaala naye tupambana naye batukuba tiyagasi ne tudduka ali mugomesa ezo naye azifunya nadduka oluusi n'atula nagaba munzita ye bamusaasira kubanga mukyala muki naye nga alwanirira Kyagulanyi alabe ng'agenda mu maaso n'olwekyo nebaza ttiimu yange yonna tutambudde ffenna bannange twongeremu amaanyi ebisinga babyogedde Mr. President alina gy'alaga n'olwekyo kansabawo ekitiibwa Sekretary muwomuzindaalo pulogulaamu eddeeyo okay Katonda banzikirizamu akantu katono Mr. Secretary President tulisawo akalango kana katono siima waliwo abantu babalina bye bakwetikidde wano nga bwe tugenda mu maaso bannange President tukirize wadde alina gy'alaga naye tetuyinza kulekayo bintu bye nga mubirese mu mmotoka muleete ebintu bibataayi mubireete
Katusooke twongere okusiima bannaffe ba coordinator baffe ab'ebitundu ebyenjawulo okuva emityana, okuva erakai, okuva ekyotera, okuva emitukulu, okuva Mr. President nakyo tweyanza. Okay, mwongeze ensonyi wako. Mr. President, ffe twasalawo kwendoosenga President waffe wa 2021 addako Kyagulanyi ebifaananyi ebyo byolaba. Tukusaba osiime okuyayana kwa bannayuganda. Ffe tusabye bannayuganda, ffe tusabye sigamba nti ffe bannayuganda, ffe tusabye sigeweyagaliza okusinziira obulumi bwe tulimu, okubonaabona kwe tubonyeebonye, tugamba nti enough is enough. Abalina bye mwetisse mubireete mangu kubanga President ayinako ate walaga. Bannange Omuzindalo tugenda kugukwasa mukyamani w'amaliriza, tugenda kubanga tugukwasa malimbolimbo ate ayite mu bufunze atufunireyo abakyala babiri mu ffe bayogereko gye tuli kubanga struggle President asinga gyetaaga mu bakyala. N'olwensonga eyo bannange, kino nze nalootanga kiroote tindikeera nga nze ayita Kyagulanyi okujja okwogerako mu lukuŋŋaana lw'abantu bano. N'olwensonga eyo bannaye, Mr. President, mu buwombeefu obw'ekitalo tukusaba ogyogereko eri munnamungi w'omuntu ono akulinnyenge okuva ku makya. But you can share it and spread the Musoke mudeo mutule n'abebifaananyi mudeo mutule. Basaba mwenna musoke mutule. Basebo ne bannyabo genda basaba mwenna musoke mukalire. Basebo abali wa mangaawo musoke mufune ebifo byammwe bali awo. Basebo ne bannyabo People power, our power, our power, people power, people power, our power, people power. Urutalu ngaluide tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Urutalu ngaluide tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda. People power, our power, our power, people power, people power, our power, our power, people power. Banange kasoke mbasabe mwenna tukubireko Mukama Katonda mu ngalo ez'amaanyi. Friends, let me request all of us to clap our hands for God. Kyanjawulo nnyo kya mukisa gw'amaanyi. It is a special thing. Nekiwesa Katonda ekitiibwa. But it gives honor to God. Okulaba nti akatusobozesezza okubeera wano leero. That He has enabled us to be here today. Mu ngeri enjawulo njagala mwekubireko mwe mu ngalo ez'amaanyi abali wano. In a special way, clap hands for yourselves who are here today. Ezono mukube ez'amaanyi ddala. Please clap harder for yourselves. Lwaki mbasabye mwekubireko mu ngalo? Why did I ask you to clap for yourselves?
Njakusaba abali emabega. I want to request the people behind basirikireko nsobole okuwulika buli kigambo kye njogera. to keep quiet so that I can be listened to. Buli we tufuna omukisa okubaako kye twogera eri bannaffe. Whenever we have an opportunity to speak to our friends, twagala twogerere ddala twemaleyo. we want to speak everything out. Kuba ebiseera ebisinga tetubeera sure nti tunaafuna omukisa omulala. Because we never know if we'll get another chance. Kale nno bwe tuba twogera ensonga zino ezikwata ku ggwanga lyaffe. Therefore, when we are speaking things about our nation, omuntu gw'olaba akulemesa okuwulira nga wogana oba nga kutataganya, whoever is frustrating you from listening, either aba kigenderedde, he or she is intentional about it, oba tamanyi mulama gwe tuliko. or that person does not know the mission that we are on. Bannange mwekubireko neera mu ngalo ez'amaanyi. Please clap hands for yourselves, friends. Lwaki mbasabye mudde mwekubire mu ngalo? Why have I said that you clap again for yourselves? Kyanjawulo nti ndi mu kwogera n'abantu abali mu kulwanira ensi yabwe naye nga tebaliiko nti bagendera kwesimbawo wano ayagala kino ayagala kiri nga kiri piwa kuva ku mutima. It is special to see that I'm speaking amongst people who are here to fight for their country and not for position. Ekyo nno kiri special. That is very special. Saagala mwerabe nga ba bulijjo. I don't want you to look at yourselves as ordinary people. Muli banjawulo. You guys are special. You are the real revolutionaries. Mwe bennyini abalwanyirizi b'eddembe. Mwe. You guys. Lwaki ngamba bwentyo baganda bange? Why am I saying that, ladies and Ebiseera gentlemen? ebisinga Many times, nga bwe muze mubiraba as you've been seeing, nti tuli mu byabufuzi. that we are in politics. Newankubadde nga mbadde nga nfuba nnyo bagamba sirimu n'abyabufuzi. Even when I've been telling you that I'm not a politician, ate nga nammwe mbagamba temubeera ba politician. and I'm always telling you not to be politicians, Temubeera bannabyabufuzi. do not be politicians. Kubanga omusajja omu omugezi yagamba Because one wise person said, we have been conditioned to believe that politicians are the solutions to our problems. nti abantu batugamba nti bannabyabufuzi bebanukula ebizibu byaffe. But one day we shall wake up to realize that maybe politicians are the cause of our problems. naye lunaku lumu lujja kukya tulabe nti ab'ebyobufuzi ate be baleeta ebizibu byaffe byonna. Temubeera ba politician. Therefore, do not be Mubeere politicians. bannayuganda. Be Ugandans. Mubeere bannannyini Be nsi. patriotic citizens, owners of this country. Nsanyuse nnyo okubalaba mikwano gyange. I am very excited to see you, friends, Kubanga muli baalaali, because you guys are real. munzikirize nange mbeere ku alaali olwaleero. Let me also be real today. I don't intend to be politically correct. Saagala kubeera wano nga njogera kino ate nga ntegeeza kirala. I want to be real. Njagala kubeera ku alaali. Because this is not politics. Kubanga bino si bya This bifuzi, is reality. bino bya alaali. In a very, very special way, ladies and gentlemen, Mu ngeri ey'enjawulo ate, I want to welcome our brothers njagala kwaniriza that baganda come baffe outside of Buganda. abava mu bitundu ebitali mu Buganda. Brothers from Apak. Baganda baffe abava Apak, Brothers from Dokolo. abooluganda abavudde Dokolo, Brothers from Agago. abavudde Agago, Brothers and sisters from Lira. abavudde Lira, From Bundibujo. Bundibujo, From Chiruhura. abavudde Kiruhura, And many other places. n'ebifo byonna ebirala. If at all I could kindly have those leaders. Bannange kansabe abakulembeze abo, So I speak when they are standing right beside me. njogere nga bayimiridde wano nga baniraanye. We welcome you, brothers and sisters. Tubaaniriza nnyo baganda baffe ne bannyinaze. Like we've been saying, nga bwe tubadde twogera, the Museveni regime has survived on division. Museveni abaddewo okuba nga twawukanyamu. He tries so much to divide the people of Uganda. Agezaako nnyo okuleeta okwawukana mu bantu ba Uganda, because that is the only way he can handle us. kubanga bw'atyo bw'asobola He otufuga. has divided us along class, Atugabanyizaamu Along mu byefuna, gender, mu kuba omusajja oba omukazi, along political lining, okusinziira ku but most importantly along tribal lines. naye okusingira ddala amawanga. It gives me so much pleasure N'olwekyo nsanyuse nnyo to see that we decided to defiantly unite as Ugandans. okulaba nti ffe tusazeewo ne twebeereramu ne tugamba nti tugenda kubeera ekitole kimu. We've decided not to be identified by our tribes Tuganye nnyo okutulabira mu mawanga or in any other way. oba mu ngeri yonna We are endala. defined by the aspirations that we have together as sons and daughters of Uganda. Ffe tuli malaali ku bigendererwa ku biruubirirwa bye tulina ng'abaana ba Uganda.
it gives me so much pleasure Ekyo here today all together. okulaba nti tuli wano ffenna. One other team, one other group that I want to appreciate waliwo abantu abalala benjagala kusiima are the women in this struggle. abakyala abali mu struggle eno. Mukubire ku bakyala mu ngalo ez'amaanyi. Please clap hands for the women who are here. I said it before nakyogerako that in this struggle when I see one woman, nti mu lutabaalo luno bwe ndaba omukyala omu, in my eyes she is equal to 50 men. mu maaso gange abeera akiikirira abasajja 5. You women are the real revolutionaries. mwe bakyala mwe balwanyirizi b'eddembe abaalaali, Because you take pressure, kubanga much more pressure than we men. akazito mukatwala bulungi nnyo okusinga ffe abasajja. So it's on that note that I also want to humbly request the leadership of the women wing n'obwetoowaze bungi kanyanirize abakyala abakulembera abakyala mu People Power come stand with me as I communicate to the brothers and sisters today. bajje wano bayimirire kumpi nange ganjogera bigambo bino. We were supposed to hear from women most importantly. kyalibadde ekiro nnyo singa tuwulidde abakyala. I'm disturbed that I had to communicate to you because of time, naye mpalirizibwa okwogera nammwe kuba olw'obudde. but we really needed to get a message from the women. naye tubadde twetaaga okuwulirako okuva ku bakyala. Basebo ne bannyabo, njagala nnyo okwebaza mwe baganda baffe ba People Power diehards. Ladies and gentlemen, I want to thank you, People Power diehards. Kambabulireko story emu ku bano abantu. Let me tell you a story about these people. Faananako n'ezigulupu endala ez'enjawulo. Like all other groups, ba Firebase Army, Army, ba Bobby Diehards, ba People Power Youth, People Power Youth, bonna abo abavubuka. all those groups abagenze bakuŋŋaanira who have gathered mu kisinde kyaffe oba mu movement yaffe y'abavubuka, in this youth movement, naye n'abo abatenyigira mu byabufuzi, and even those who are not baagala okubaako kye bakolera eggwanga lyabwe. involved in politics but want to do something for their nation. People Power diehards mu ngeri enjawulo, People Power diehards in a special way kyava ku bavubuka be nalabanga nga buli bwe tugenda babeerawo. came from youth who I saw following us wherever we are going. Omwami oyo, that gentleman, chairman waabwe, the chairman, omwami gwe bayita Tony Setaba, Tony Setimba, mukulu Tony Setimba. Omanyi ffe tweyita mannya malala. You know, we call ourselves different names. So nsobola okuba nga muyita nickname, I call him a pseudonym nga tamanyi naddala nga simanyi linnya lye laddala oba nga tamanyi lyange lyaddala. when I actually don't know his original name. Naye yo Tony namulaba But I saw Tony nga si gwe mulundi ogusoose, buli gyemba ngenda okulaba ng'emmotoka eyo tuliko. and realized that wherever we're going, that car was with us. Kwe kubuuza baganda baffe nga ba Eddie Mutwe. And I asked our brothers like Eddie Mutwe. Eddie Mutwe si lye linnya lye. Eddie Mutwe is not his Naye real nga name. mumanyi ffe tweyita nickname, But you know, we call ourselves pseudonym, ng'abo mukwano. like friends. N'embuuza oyo gayi yaani, lwaki buli bwe tugenda abeerawo? I asked, who is that guy? Wherever we're going, he's always with Oba us. mbega. Is he a spy? Omulundi ogumu One of the times, agenda okulaba ndowooza nga mu maaso gange mubuusabuusa nnyo. he saw that I was doubting him in my eyes. Bantuukirira wamu ne banne. He came to me with his friends Ne bagamba otulaba nga buli w'oli. and said, you see us wherever you go. Kwaliko ne Mulangira, There was also Mulangira. kwaliko ne Muswahili. There was Abo Muswahili. bonna simanya gaabwe. All those I know their real names. Ne baŋŋamba nti nno omukulembeze tubadde nga naawe nga tugoberera. And they told me, Mr. President, we've been with you following you. Ne twagala otuwa omukisa. But we want an opportunity Twekolemu omulimu. so that we're working ourselves. Twagala otuwa amaanyi oba obuyinza. We want you to empower us and Twekolemu permit omulimu us twekuŋŋaanye to organize nga ttiimu endala. as another team. Tetuli bannabyabufuzi. We are not Naye twagala politicians, tukikolere eggwanga lyaffe. but we want to do this for our nation. Ladies and gentlemen, I was humbled. Banyawo ne basebo kyandetera okwetoowaza nnyo. Njagala mbabuulire. I want to tell you, Nga muganda wange wano bwazze, like this brother of ng'agamba ours, ayagala mbawo amaanyi oba mba empowering. he has said he wants me to empower you. Nagamba Tony, I told nti Tony obuyinza obwo mubulina. that you have that Amaanyi authority. ago mugalina You seetaaga have gabawa. that power. I do not need to give it to you. Nabagamba nze ndi just omu ku mmwe. I told you I'm just one of you. Nga bwe nnyina obuvunaanyizibwa ku ggwanga lyange, The way I have a responsibility over my nation, that's how you have it too. nga bwe nnyina amaanyi ago, The way I have that power, agampeebwa ssemateeka, which is given to me by the Namwe bwe mukola Constitution, ki? that is how you also have it. Njagala njogere n'omu ku baami abali mu ttiimu eyo gwe bayita Muswahili. I want to speak to one of the comrades called Muswahili in that team.
Muswahili n'oyo abadde mukwano gwange okumala emyaka egisukka 15. He has been my friend for over 15 years. Naye simanyi linnya lye lya ddala. But I do not know his real name. Lwaki? Kuba tulina amannya ge twetuuma. Why? Because we have pseudonyms. Communicating nga Boluganda. But we communicate like brothers and sisters. Yalinga avuga kipikipiki. He was riding a motorbike. Era nga tumuyita Baika. And we used to call him Baika. Muganda wange byamandije. Forgive me, I have brought out the secrets, my brother. Emyaka egisukka mu 10 egiyise. Over the past 10 years. Kubanga nali njogera ku nsonga ezituluma. Because I was talking about the issues that affect us. Yantuukirira. He reached out to me. N'angamba naye Rasta lwaki teweesimbawo n'otukiikirirako. And said, Rasta, why don't you stand and represent us? Newankubadde ensonga gy'ali ayogera yalimu eggumba. Even if he had a logical point, namuwakanya. I disagreed with him. Serebe nali mbera Kamocha. That time I was living in Kamocha. Nga naye abeera Kanyanya. And he was living in Kanyanya. Namuwakanya kubanga nali sobola kusalako nviiri zange ze nali nkuliza ebbanga. I disagreed with him because I did not want to cut off my dreadlocks which I had grown for a long time. Ne mugamba ebyobufuzi birumya omutwe. And I told him that politics is a dirty game and indeed tiresome. Kansigale nga nkola kye nkola ku lw'eggwanga lyange nga mpita mu kuyimba. Let me continue serving my country through music. Oluvannyuma lw'emyaka egisukka mu 15. After about 15 years. Amaze okusenguka nze Magere. After I left Kamocha and came to Magere. Naye asengusa ze Namavundu. And he was also living in Namavundu. Twaddamu ne tusinkana naye. We met again. N'agamba musajja gwe. And he said, you man. Omaze okulaba nti nno abantu be tuwadde tulinda okutukiikirira oba okutubeereramu tebagenda tubeereramu. You've seen that the people we've been waiting for to stand for us have not done it. Lwaki tosalawo oluvannyuma lw'ebbanga lino lyonna? Why don't you decide after all this time? Bannayuganda kye bakuwadde bakikuwadde. Ugandans have given you what they have given you. Bwe lwaki tobawa ky'olina ky'otaagula ssente? Why don't you give back to them what you did not pay for? Ye ddoboozi eryo. That is your voice. Kati nno bassebo ne bannyabo. Now, ladies and gentlemen, muyinza okuba muli eyo. You might be there. Nga mumanyi nti abantu abaŋŋamba neesimbeyo oba nenyigire mu kaweefube okunonera eggwanga lyange. Thinking that the people who encouraged me to stand oba baali ba professor, were professors, oba baali ba lawyer, or lawyers, oba baali ba MP, or MPs. Edda baali bayaaye nga mmwe. They were guys like you. Ate ekyo ekigambo nkikozesa. I use that word si mu bunyoomi. Not to despise you. Kubanga kye babadde batuyita. Because that's what they've called us. Kale mugamba kye tuli. Are you saying that's what we are? Kati katwebereremu nga bwe mutulaba. Now therefore let's stand for ourselves like you say. Kimpa essanyu ly'amaanyi bassebo ne bannyabo. Therefore it gives me great joy to see us today. Mwe bannayuganda. You Ugandans. Abaagala okukyusa ensi yammwe. Who want to change your country. Abatenyigidde mu mbeera eno. Who are those not here? Lwakunoonya bifo. Looking for not that you're here looking for positions or looking for money, but because of loving your country. Thank you very much. And please clap your hands for yourself. We connect with so many people, ladies and gentlemen. And I want you to know that we know that's how the people work with us. Because they believe in what we say. But there are also others who are only trying to put up their value, their worth. So that Museveni sees this close to me, and the person goes says, I'm the person who's over me. Give me some 200 shillings or 300 million. It is challenging, ladies and gentlemen. I was talking to an old lady. My son Bobby Wine, now you are a business. Everyone wants Museveni to give him money, has to come close to you. I saw this lady, and she was poor. And I said, Mama, do not cry for me, because it is not me who became a business. I said, Mama, it is you who turned into a business. You poor Ugandans are the business. You the oppressed people turned into a business. You young people turned into a business. The majority of Ugandans turned into a business. Because to raise my voice and talk about what affects you scared the people who rule over us. Because they knew that it was game over. I've been explaining to you that we the poor people have been bending our backs so that these will put their plates on our backs. But when we started rising up and standing up, all their platters are falling off and falling off.
bafuba okozesa eryanyi n'emmundu n'obutemu. They try to use everything, the guns and the violence, okusigala nga batukotesa emitwe gyaffe, to remain oppressing us, batutaddewo emigongo nga bataddeko ensaniya zaabwe ko bali, while their plates are on our backs. ekyo ne kigaana kuba tuli bangi nnyo, And that failed because there are so many. tetutya. And we do not fear. Lwaki? Because a person that has nothing to lose, you cannot intimidate that person. Kubanga omuntu atalina kyafiirwa tosobola kumucyankalanya, tosobola mutiisa. Temulina kye mufiirwa okuggyako okufunamu basebo ne bannyabo. You do not fear anything except getting something, ladies kuba and buli kye gentlemen. mulina baakibatwalako dda. Because whatever you had was taken away from you already. Olw'ensonga eyo mmwe mwafuuka business. It is therefore you who became into okuleka nga business. musazeewo okubeera business. And unless you decide to be a business, okuleka nga musazeewo okugaana okubeera business. Unless you refuse to be a business, not to be a business, ensi tegenda kukyuka, obulamu bwammwe tebugenda kukyuka. the country will not change, your lives will not change. naye bwe munaasalawo nga ffenna bwe tutandise okusalawo, But if we all decide like the way we are starting to decide, akabaana basajja kaba kaweddemu. it will be game over for those guys. Y'embeera gye tulimu. That's the condition we are in. Basebo ne bannya bwe tuli wano olwaleero, Ladies and gentlemen, we are here si today lwakuba tetusobola not because kupangisa kifo kinene kisingako, we cannot hire a venue as bigger than this one. ne kubanga batya nnyo nnyo okuwulira nga twogera ne banaku bannaffe, But because they are so scared of seeing us talk to our okuwulira nga fellow tubuusa bavubuka people, bannaffe, to hear us awaken our fellow they are youth. so scared to see us together. Batya nnyo okulaba nga tuli ffenna, Different genders, different tribes, different abasajja n'abakazi, generations abantu abava mu mawanga ag'enjawulo era abakadde n'abato, coming together and saying no. nga tujja ffenna tugamba ekimala kimala. Naye twebaze Katonda kuba tusobola okukikola. But let us thank God because we can do it. Olunaku lwayo tuli wano, Today we are here, bo bali Namboole, they are in Nambole. naye nga bwe twagala okupangisa Namboole tebasobola kutukkiriza kugendayo. They cannot allow us to hire a N'okutambula venue in ogenda mu Nambole, kkubo tebasobola or kutukkiriza. even to walk in the park. N'okugenda mu ekereziya okusaba tebasobola They kutukkiriza. cannot even allow us to go to the church. Mbadde ngenda ku mukolo gw'okutuuza Kaggo wa Kyaddondo, naye tebanzikiriza na kugenda ku mikolo gya nnono. I've been going for a cultural event and they stopped me from going to. Mwalaba yenze mubanda wa Kabaka naye tebanzikiriza yadde okuyingira mu lubiri lwa Beene. I am a Mubanda wa Kabaka, but they cannot allow me go inside the Lubiri. Njagala okuba akafaananyi omuntu n'ava gy'avudde n'agaana okuyingira mu lubiri lwe wammwe. I want you to imagine somebody comes and denies you the opportunity to go Era into the gwe presence of your king. omwana wa wano akyekkirirannya ku lwekyo, alemedde okunyiga ku lwekyo. You person from here who is refusing to be angry because of such a thing, Mwetaaga obwongo bwo ne babukebera. you need your brain to be checked. Nobody can enslave you without your permission. Teri asobola okusiba nga tosazeewo. Again I say nobody can enslave you without your permission. Teri asobola kufuula musibe okujjako ng'osazeewo. You the young men and women especially from Buganda, abavubuka abava mu Buganda, you have been the major tools of enslaving the people of Buganda and Uganda. Museveni abakozeseza nnyo okutwalira abantu bammwe mu busibe. Nabagambye mu nsonyiwe sigenda kubeera politically correct. I say that I'm not going to be politically correct today. Sigenda kwogera byenjagala bisanyuse bantu. I will not say what I want to please people. Ngenda babulira ebyalaali. I will tell you the truth. Eddagala erikawala erisinga okuwonya. The drug which is sour is actually the one that brings good health. So while we're standing and talking to each other here, the oppressors in Nambole are feeding off your taxes. Abali Nambole abatulugunya bali ku misolo gyabwe. Abali kwalaali bali wano. The real ones are here. Naye bannaffe bangi nnyo bali eyo kubanga tebalowesa bwongo bwabwe, balowesa mbuto zaabwe. But many of our people are there not because they think with their brain, they think with their stomach. Naye kizaamu amaanyi. But it is encouraging okuba nti ne bali abali eri. to see that even those who are there, mbalaba mu bifaananyi. I'm sure you have been seeing them in pictures. Bagenze kujjayo majja. They are also going there just to pick money. Bagenze kujjayo sente. They go to pick naye money. ng'amazima abagamanyi. But they know the truth. Newankubadde kiriba kya nnaku nnyo. Although it will be very painful okuyimirira mu maaso g'abantu gwe muganda wange atulabe eyo. to stand before people, you brother and sister, you fellow singer. Omuntu atasobola kutunula bantu
na baneiba bababonabona mu maaso You cannot even face kubanga oli your muswavu neighbors olw'ebyo by'okola because you're shy of what you're kubanga doing. amazima ogamanyi naye oganyo gayimirirako Because you know the truth, but you're refusing to bangi stand badde on it. mwogera amazima Many of you have been speaking the mubadde nga truth. mugayimba You've been singing mubadde about nga the truth. mugogera ku rediyo You've been talking about this truth on radio. mwabadde byogera byateredde You friends, what you've been talking about has a condition changed, embeera yateredde has the condition gotten better. amazima gabeera mazima. The truth always remains the truth. Truth is truth even when nobody is standing by it. Amazima gasigala mazima newankubadde teri n'omu And agayimiriddeko. wrong is wrong even when everybody is supporting it. Ate ekikyamu kiba kikyamu newankubadde buli omu akiwagira. Bino mbibagamba baganda bange I am telling you this, brothers and kubanga sisters, mwe real revolutionary. because you are the real Kubamanyi revolutionaries. mujja kuddayo eyo mu kitambuze. Because I know you'll go back and speak that truth to others. Baganda bange. I want you to believe in Njagala yourselves. mwematire mwenga I want you to love yourself. musaanidde. You're deserving. Muyina the same bundle of rights ng'abo bajjeno be mulaba. Muyina eddembe ly'obuntu ngeri Namwe muli bannayuganda nga Museveni oyo gwe mulaba. You two are Ugandans. Temumutya. Do not fear him. Temubatya. Do not fear them. Kubanga mulina obuyinza bwe bumungako. Because you have the same right as them. Abantu be mutya. The people you fear actually fear you more. Nkiddamu. Abantu be mutya babatya nnyo okusinga mmwe. The people you fear actually fear you the more. Temulowooza nnyina amagulu ana. Do you think I have 4 legs? Nnyina engalo 20. Do I have 20 fingers? I am like you. Lo tebagitunda mu katale. They do not sell courage in a market. Osalawo busazi n'ogamba kati sirimu kye mwagala mbeere ndi kye nazaalibwa okubeera. Just decide and get courage and say I must become what I am meant to be. Man is born free but everywhere in chains. Omuntu azaalibwa nga tali kisimusibe naye atambulira mu busibe. You can break those chains. Banange musobola okumenyeza enjegere. We managed to break the chains on our hands. Twasobola okumenya enjegere on our hands and legs. Ku mikono gyaffe ne ku magulu gaffe. We managed to break the chains that had cuffed our hands and legs. Twasobola okumenya enjegere ezaali zisibye emikono gyaffe n'amagulu gaffe. We must break the chains on our brains and minds. Kakati tulina okumenya n'ezo enjegere eziri mu bwongo bwaffe. Omusajja omu yagamba nti the most important weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. One man said that ekyokulwanyisa omulabe wo kyabeera nakyo okusinga bwe bwongo bwo. Obwongo bwo bute. Please release your brain. Gaana abasajja bano okufuga obwongo bwo. Refuse to be oppressed. Refuse them from controlling your mind. Wekkiririzeemu. Believe in yourself. Ojja kwewuunya ki ky'osobola okubeera. And you will be amazed at what you can. Lekerawo okutya. Stop fearing. Amaaso go gajja kulaba engeri gye bakutyamu. And your eyes will see how they fear you. Nza nnyo abayimbi. I listen to many singers. Bob Marley ayimba akayimba n'atugamba you can never know how brave you are until your only option is to be brave. But Bob Marley told us nti tosobola kumanya nti olina amaanyi mu ggwe okujjako ng'ekyo kyokka ky'osigaziza okukola. Tosobola kumanya nti oli mugumu nnyo paka ng'ogumye. You can never know that you're courageous until it's the only option you have. Naye otandika otya okuguma. But how do you get that courage? Okwefuula ng'omugumu. Please begin by acting it. Banga pretending. Be as though you're pretending. Ogenda okulaba ogumidde ddala. You begin to see that get courage. Bwentyo bwe nasobola okuguma. That is how I got the courage. That is how you guys will get the courage. Tebabatiisatiisa. Let them not scare you. Tebabatiisa n'okufa. Let them not scare you with death. Amazima ga Katonda bw'oba tolina yadde eddembe eryetegerero beryeyogerera. Because I'm telling you, if you do not have your rights as a person, oba wafa dda. You are long dead. Some people die at 20 but they are buried at 70. Waliwo abafiira ku myaka 2 naye ne babaziika ku myaka 7. Tobeera mufu kyali wange. Do not be dead, my brother, my sister. Be there for yourself. It's only one life you have. Olina obulamu bumu bwokka. I say it's only one life you have. Olina obulamu bumu You must bwokka. live it with dignity. Olina okububeeramu mirembe. Olina okubeeramu n'ekigendererwa. Kubanga bubwo. You're just as good as everybody. Oli wakabi nga buli muntu yenna omulala. Bino ebigambo mbibagamba baganda bange. I am telling you this word, brothers and sisters. Mu bitambuze buli munnayuganda abimanye. Because I want you to take them so that every brother and sister knows them. Oba ndinamu oba sirinammwe. Whether I'm with you or not, omanye nti yegwe source y'amaanyi eri abantu. You must know that you're the source of courage to the people. Olunaku olw'Sunday nga luno, olw'Saturday nga luno. On a Saturday like this one,
banji kumwe abavuzi ba boda boda mwandibadde ku mulimu. Many of you boda boda guys would be riding in town. Banji mwandibadde ku mirimu gyammwe. Many of you would be doing your jobs. Nange nyina gye nandibadde. I would also be somewhere. N'okulaba nti tukuŋŋaanye wano. But to see that we are gathered here. Abakyala abafumbo tebali mu kufumbira baami baabwe naye babannyonnyodde. Married women have had to explain to their husbands and therefore not cook for them today. Kubanga guno mulama gwa maanyi. Because this mission is so great. Omwana yagambye wantu tulinayo mukisa mulala nga generation. There's a Machete said that we have no other opportunity like this generation. Bajjajjaffe baabafufugaza. Our grandfathers were oppressed. Bakitaffe ne bannyaffe ne babafufugaza. And our mothers and fathers were oppressed. Ffe twali bato we baatuwambira. They captured us when we were still very young. Emyaka 34 tubadde mu busibe. And for 34 years we've been in captivity. Omusajja omu ne mukazi we ne mutabani be n'ab'eŋŋanda ze batufufugaza ebyobuganga by'eggwanga baabifuula waleti yaabwe. One man and his family have turned the wealth of this nation into their personal property. Banka y'eggwanga yagifuula waleti ye. Bank of Uganda is his personal wallet. Bw'obeera nti weefudde ategeera ky'oyagala bakusiba ne bakuba emigo oba ne bakusaanyaawo. When you try to speak the things, they arrest you or kill you. Ne bagaana mu masomero ne bajjawo political education. And in the schools they ban political education. Ne batuteeka mu mbeera ntambudde ensi eno amazima ga Katonda sinnalabayo nsi oba wano ku Africa oba ebitundu ebitwetoolodde enyigirizibwa paka ku level eyaffe. They put you in a situation like this. I have moved to many countries. I've seen no other country with the oppression that I see here. Naye mbabuulire baganda bange. But should I tell you, brothers and sisters? Omusajja omu yagamba. One man said, at the end of it all, those that oppressed people will be punished for oppressing people. But those that accepted to be oppressed without doing anything will be punished even twice. Kubanga omusajja mumuwadde permission. Because you have given the man the permission to oppress you. Naye yamawulire ag'essanyu. But the good news kati nti twabuuse is that we are now awake. Recently we would gather here and you see only politicians. But now you see young men and women coming without any ambitions politically, except delivering his or her nation, except seeing that he or she lives in a country that works for all, to see that his or her voice is heard. That is the country we need. Therefore, if you're there speaking to others, tell them we are not fighting for anything else. We are not hateful people. We are not intending to chase away this load just. We also want to have dignity in our own country. We want to get opportunities not depending on our tribes, not depending on who knows us. We want to have equal opportunity from the north to the south, the west to the east. Because this country belongs to all of us. And we shall be free in this country. We shall achieve that in our lifetime. We will either achieve it or we shall die trying to achieve it. Because we deserve it. We are entitled to it. It was given to us by God and confirmed by the Constitution. So nobody, I repeat, nobody is going to stop us from being free. Not Museveni, not anybody. Nabadde Jamaica. I've been in Jamaica. And I read the news. And they were saying that Bobi Wine will be given security by force, whether he wants it or not. I said, look at this.
Nemagama mwagala kumpa bukumi bwe bumunga bwe mwawo mugeza Abirika. I said, do you guys want to give me the same security I gave to Abirika? Mwagala kumpa bukumi bwe bumunga bwe mwawo mugezi Kirumira. You want to give me the same security I gave to Chirumira? Mwagala kumpa security ngaje mwawa Joan Kagezi. You want to give the same security as one you gave to Joan Kagezi? Mwampa da security netandiko kolomulimu netandikira ku Yasini Kauma. You friend, did you give me that protection which and started with Yasini Kauma? We're in a country where people are killed and nobody knows who killed them. Minister. You have a minister. Minister yekomuchala asobola okubira president the only female minister who can call the president. Ne bejubisiza ku simu mu maaso g'ensi yonna ku TV. And they do that on the phone in the presence of everyone. Naye ali mu kaaba kati tibagala mutta. But she's also crying that they want to kill her. Security. I've not heard them say that they are going to give this minister more security. Kale no mubagambe bebereremu. Therefore tell them to be there for themselves. Nsobola okwebereramu. I can be there for myself. Era baba ne kibagala okunkola kyonna. And if they want to do anything to me, nze ndi mweteefuteefu. I am ready. Naye nabo bakimanyi bulungi nnyo. But they also know it very well. Kitemutudde. That you guys are not sitting and you are not keeping quiet. And let me tell you, do something. Do not wait for Chagulanyi to come and give you authority. You have that power. And people are also looking at you to you. Kubanga bangi nnyo bajja kujja befuule ntinno balwanirira abantu era bayimiridde ku mulago mwagwe gumu. But many people are going to pretend to stand with the people naye nga bayimusa muwendo gwabwe when they're actually just raising their value. Security esinga be bantu yemmwe. The most cogent security is the people. You ntandikwa nti si yenze people power. I told you from the start that I'm not people power. Abeekutte nga bakulembeze CFA people power. We the leaders are not people power. Tweronda mu bweronzi nawe okkirizanga bwe nkizikiriza njera Flavia nawe okkirizanga bokkiriza tukulembera abantu baffe. We just came out and selected ourselves based on our aspirations and decided to lead our people. Naye nga bannayuganda abaddala balina obuyinza be bammwe. But you ladies and gentlemen are the power, are the real owners of the power. Yensonga lwaki mukifudde na kizibu omuntu yenna okubeefuulira. That is why you've made it difficult for people to betray you. Tetulina sente. We do not have money. Tetulina mmundu. We don't have guns. Ne tulina mmwe. But we have you. Era omuntu yenna yenna agezaako okutuzoganya. And anyone who tries to kuchangalanya us. Omuntu yenna yenna agezaako okulemesa guno omulamwa. Everyone who tries to block this opportunity. Mwe mwennyini mubadde nga mumukolako basebo ne bannyabo. You yourselves have been working on that person, ladies and gentlemen. Mwe kennyini mubadde nga mukikola. I do not have to command you. You guys have been doing it yourselves. Era nange nkimanyi. And even me, I know it. Mu mutima gwange. In my heart of hearts. Nga nakedde ku makya. That if I wake up one day ebirimi. And I start speaking with okunjagala. Confusing things, what? Ye muyinza okukomya okunkyawa. The more you love me is the more you hate me. So tukimanyi basebo ne bannyabo insurance eriwo. That is the only insurance. Yemwe insurance. You guys are the insurance. Kati temukkiriza muntu yenna batiisatiisa. Do not allow anybody to intimidate you. Mututeekeko ffenna amaaso ameka. Please continue looking at all of us. Ngambye mututeekeko amaaso abiri. Look at them, look at all of us. Mutulabire ku bikolwa byaffe. Judge us by our actions. Nsobola okujja wano ne mbajubisa. I may come here and confuse you. Bigamba ki? But what are my actions? Ate nkakasa muzimu balabira ku bikolwa byabwe. And I'm sure you've been seeing that. Mugenda maaso nga mbalabira ku bikolwa byabwe. And I know that you will continue looking at them by their actions. Ky'ekyobugagga kye tulina. That is the wealth we have. The people. You
You are the power. You guys have the power and authority. I've spoken for a long time. And I had desired to speak for a very short time. Because I have some other duty to do. Ladies and gentlemen, you gave us a big responsibility which we have to fulfill. Now we move like rebels. What he did at our age, what he had was the same strength that we have. But he's not as intelligent as we are. Nobody knew him. And he did not, he was because he lied to us. Ladies and gentlemen, I want us to begin today. Even after 50 years or 100 years, if all the people have been awakened, anyone who rises to lead them will always do what they want, or they will chase that person away, because they will have been empowered to lift it up, and they will have the same to and bring him down. Listening to me, gentlemen. We have so many ladies, and I wanted them to listen to you. In 1 minute, there is a lady. She's not a politician, but her husband. Her husband is a muyaye from those. He's called Palapala. He used to drive a car in those places when we are going for campaign. He does not have money, but he believes in his campaign. The same way I came and convinced my wife to understand this situation and love it. And like the leader of this team said that he works with his wife the way he works more than he works with him. The wife of Palapala saw this issue and she even took it more serious than the husband. In 1 minute, allow her say one or two things. People power. Our power. Hey. Erinya neddobozi. Pozinze Aisha Nabukenya. Echaddondo bamu byobufuzi. Mama Palapala. Palapala wa Bobby. Pozi mu struggle eno. Nze nsinga kwebaza abakyala abayimiridde wano. Bananga abakyala twekubireko mu ngalo bamubakubireko mu ngalo. Bananga abakyala we tukute tewali kiyinza kugaana. Nze mbagamba ekyali e Sudani mwakola ki? Mwakiraba omukyala yakulembera struggle okujjako obukulembeze bwe Sudani yali muki? Yali mukyala ate nga muto nnyo n'okunsinga. Yali myaka 27. Abakyala njagala twebereremu. Naye abakyala abamu mudduka mu struggle ne mutulekerera tiyagaasi bajja ne mudduka ne mukola ki? Mwogomuze muze kambabulira olaba nga bwe tuli wano ne bukeera ku makya. Ne tubeera abakyala nga 10. Ne tukikola nga bwe kyali eri. Nga tukeera ku makya ne tweyiwa ku State Square mu bulungi nga si kwekalakaasa mu ki? Mu ffujjo ne tukeera nga ne tutuulaawo ne tugamba twagala kukyusa bukulembeze. Museveni kimukakatako era ajja kukola ki? Nze mwami wange nakanya naye ne mugamba ku kya Bobi Wine nze ne bonsalasala omusaayi gwonna najula Bobi Wine. Gwonna gwajula Bobi Wine. Namaliriza bannange mbasaba mutweyungeko mu struggles ez'enjawulo. Ozi kanzize Musaka Zindalo neyanziza pulezidenti wange okumpa akakisa okwongerako eri abantu.
webale nnyo webalire ddala abo be bakyala bannange. Thank you very much, those ladies. Abakyala, ladies, twesigamye kummwe bannange. We are relying on you. Thomas Sankara yagamba a revolution without women is dead at birth. Thomas Sankara yagamba nti olutabaalo nga luno olutalimu bakyala luba lufu. Mwabakyala mulina amaanyi ge mutamanyi. You women have the power that you do not even know. Mutusinga obungi. You are more than us. Ekyobugagga kye tulina nti abasinga tuli bavubuka ate abavubuka muli ebitundu 85 ku biri. The biggest wealth we have is that youth are 85% of the population. Twewaniramu ekyo nti abavubuka ffe bangi. We boast in that because we are more. Naye waliwo ekyenjawulo nti abakyala be basinga obungi. But the women are even the bigger percentage of the population. Muli bangi okusinga. And you have suffered the blunt side of this regime. Ate mwabasinze n'okubonaabona olw'embeera gye muzaala. You are the ones who die while giving back. Mmwe be batyobulira ekitiibwa kyammwe. You are the one who lose dignity. Mmwe be batira abaana bammwe. You are the ones who bamaama mwebereremu. Mothers, please stand for yourself. Ekisembayo. Finally. Abavubuka. Youth. Abavubuka. Youth. Mu buli step. In every step. Mu buli style. In every style. Mu buli class. In every class. Mu buli ndowooza. In every thought. Mu buli mbeera. In every mwebereremu. Be there for yourself. Jegere lweno revolution. We are the chain of this revolution. Abo abavubuka benyigirira mu by'obukulembeze. Those youth who get involved in politics. Nti Museveni akozesa nnyo abavubuka naddala okulonda kwabwe okumalamu abantu amaanyi. Remember, Museveni uses those elections to discourage. Wenyigire mu kulonda kw'abavubuka. Please begin getting involved in the youth election. You get involved and make sure tubunzika ensonga eno. That we conclude. Nange nandyayogedde bingi nnyo nnyo basebo ne banyabo. I would have said even more things. Naye manyi nti bannamawulire balina okgenda. But I know that the journalists have to go. Nyina emirimu gye ngenda okwasaganya. And I also have some work. Naye njagala Mukama bankuumire mwenna. I want the Lord to keep you for me. Mukama bawa amaanyi. May God give you the strength. Bagumye. May the Lord Mukama baggyemu okutya. May God remove oluvannyuma lwa byonna. Ultimately. Olutalo nga luwedde tuliyambale engule. Tuliyambale engule, olutalo nga luwedde, tuliyambale engule, tulivimba mu Uganda empya. People power! People power! Yes, Mr. President, Sebo, nagenda Sebo, abantu bano okuva ewala nga Lila, Kibuku, Kiryandongo n'okuva e Kasese n'ab'e Kagadisa bafunemu ekifaananyi naawe ngenda kusooka n'abavudde e Bundi Bujjo. Ab'e Bujjo njagala muyimirire ne President. Banange musembere Bundi Bujjo. Mr. President nja kusaba wano wennyini Bundi Bujjo. Musembereko eri bannange. Bundi Bujjo. Ne basoma mu abo ababajja. Bundi Bujjo ndowooza mulirende mufune ekifaananyi. Mwafunye agenda okubakuba ekifaananyi. Yes. Banange odawo. Ndowooza Bundi Bujjo tumaliriza. Bundi Bujjo. Banange mukakane. Abifaananyi Bundi Bujjo. Bundi Bujjo muteredde. Ngenda kuzaako ab'e Kagadi. Ab'e Kagadi. Yes, mumaliriza. Akagadi Bundi Bujjo muveeyo Kagadi. Ab'e Kagadi nga n'ab'e Kiryandongo. Kiryandongo. Yes. Kiryandongo. Kiryandongo. Naye njagala Kiryandongo. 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 Kiryandongo.